Olunaku luno lwakozibwa nga 28 September ng'emikolo gya kubeera mu district ye Gomba. Ku 28 omwezi gwa September tujja kuba tujaguza ekiro ky'obulwadde obw'eddalu ly'embwa ate bwabuyita Rabies. Obulwadde buno bukwata ensolo ate bukwata n'abantu. Minister Bright Ramirama atubulidde nti wabaddewo okugemesa embwa nga 25 September ku bwereere wamu n'okusomesa abantu ku ngeri gye basobola okwetangiramu okukwatibwa ekirwadde kino. Bye tukola mu weekend twatandise eggulo tugezaako okubuulira abanansi ebikwatira ebiri ku bulwadde buno ate tugezaako n'okugema embwa kapa zigemera bwereere eggwamba kati tugezaako kugenda mu masomero okuyigiriza abaana ate n'okukubiriza abantu ba bulijjo okuleeta ensolo zaabwe embwa ne kapa okuzigema. Ono ategeezezza ng'ekirwadde kino bwe kyeriisa enkuli mu bitundu by'eggwanga ebisinga era Uganda esaasaanya obuwumbi 7 mu kugula eddagala erikijjanjaba. Have firmly established itself in Uganda, spreading its dark shadow to nearly every corner of our nation. It has become endemic and an unwelcome presence in almost every district across the country. Uganda spends more than 7 billion Uganda shillings each year to purchase and rabies treatment for humans, and more than 1 billion shillings annually for procurement rabies vaccine for animals across the country. Ono era atubulidde nga gavumenti bwebakanye ne kaweefube ow'okugoba Rabies ng'omwaka gwa 2023 tegunnatuuka nga bayita mu kusomesa wamu n'okugemesa ebisolo ebikwatibwa Rabies. Pulaani y'okulaba nti obulwadde buno tubugoba wano emyaka 2023 bujja kuba nga tebukyaliwo kubanga tulina strategy oba engenderwako gye tukozesa mu ministry okulwanyisa obulwadde buno. Tukola vaccinationi, kora awareness era bugenda bukendira. Ono asabye abalina embwa wamu ne kapa okuzitwala bazigeme okusobola okwetangira kukwatibwa ekirwadde kino ekya Rabies. Tusaba abantu ba bulijjo okukola bino. Ekyokusooka, kuleeta embwa gye tuli ne kapa tuzigeme. Uwandeme Peter yabadde kwa Delta TV amasokulu.